Nchayalero abebio kwenye ndaba koti ya kulida batabulik enakasero Amir Ummah ya hiye Mwanje. Aba yambe kumukuno nyeza kutemula waka Sheikh Muhammad Kiggundu. Okwaba dona kule gulo. Masana fo. Sheikh Mwanje Kiggundu akwatiddwa kumuzikiti okulira nyewe. Nga kedo kusala subuhi. Omwagizi wa polisi mugwanga. Andrew Felix Kawesa akasizo kwa toka Sheikh Mwanje. Mukungala na muli otusidwa. Kitebe cha polisi na gulo. Nenga okuno nyeza kule na maso. Tusule naba na labajia kukwatiddwa. Sinzira kukuno nyeza na wako. Kawesa agama nijikwasisa Sheikh Mwanje bibigambo biyaza yugira kutakanya bende Sheikh Kiggundu iranga lunobu tabi wa malobo zobade botambula ya tuwa gatu manye ebigendi luwa mweje kubanga sila vikakati mti awadabi ugira elabi nikulikoni. Kawesa asibia bantu kubira baka kamuno kubwa obudde okulaba nga banoonyereza abasi Kiggundu. Twewa omulimu gw'okulaba nga tu kumegwanga lino nga li mirembe era ekyo tugenda kukivaako. Ategeeza nti sikirungi okumba abantu omuliro mu kiseera kino nga ajulize ebyagiddwa kulya ddaawo ekibuli Sheikh n'okumuzatabate mu kusalira mijja Kiggundu ekibuli lunaku lw'eggulo ly'essaawa abasiraamu nabo okwerwanako. Nabategeeza ne bagamba nti bino ebintu tebikyayagala kuzannya. Mwerwane kowe muri mwemwe mumabeto ba waliwo kale gwate myeke singo ne kwa wali no maya kale batuse ne tusaba tano mwerulimi lutwa tugenda mukagata owuli mochino mudumizi wa PDF jino katuma amala amalagide abimenye era muzata nalunga mya abasiramu bana abatulunga kwabo muzikiti kwafe kati zitangike okwaka mubere na mwinga mwetese tese polisi mumbuli lona kule muneta ku kubinyonyole ebi naye bakama tamwe mureke kulira mikono ngaba tega owulide hardware ya jeziri mugende mufune bye mufuna mubitereze burundi mubipakale burundi mubere misikiti ya mwinga mwetese tese ndagala kusaba nti wena avudde ku muzindalogo statement eri gyogenti bagende mu hardway bajeyo amajambiya tatwe tumenyewo mu bulungi kubanga ne baana ba muntu omu ng'akikoze n'agenda ate mu muntu otiro kya leero twajja kwawe kitumere nolwekyo nsaba embeera eyo tuleme gitambuzabwe ekyo kyo kati ntegedde nti dosi gyentavudde enose kalisha la kafuneye bidora byamazi giwe mu esabu kuke ababadde babazo kutuka kwa ndu ya mukomewe insha Allah kama bangi bambi chikwa kuteko nyo ati saga chikwa kwata ko mungiri ebanagwaza Mutebi Sulaiman ya kusakide gulen kulwa Bukedde TV.